Watogera yose tebasa mtano wakalekezi enako zino munna gomola basiyo yomutufu ekitufu kiri njo mwami bamujabaga ndomuletawo kubabala gani ayogere ngamazo mokanika omwami ono ngana kilo kujjo kogera ko bantu amala kaniki bwenna ko eziwera ko kujjo kogera ko bantu nacho bracha asola kuwa speech esukke daki kasa to olu abalu donyo resonga ayizo okogera bitayitira kati bamutayimiga butayimizi nta daki ka 15 wa speech ne omala bamutegula omulaba jjaye kaza nga omusazi wobya ikukko nayogera nakangaza munange nabala babiyogeranga ne bwadda mu kisenge kya natandika okkaabanga endogo yerinnya loole kumbe amaanyi gamuwedde mujjukira omwami ono alina abasawo mu siteeti yabusaba mujjanjaba nga banabagaye nti kulwomukagulu wedde yekuba endume y'ekigo ne ku lwokusatu bwe tuna ddamu nga banabagaye nti ebigo by'omusajja omukulu bibeera bisatu kasita biwere bisatu ono kabaka weddemu okusinziira ku alipoota eno kayindo tafire gmo yagiziimula naye kati etandise obbaluma era etandise obbakwatako wetwogera balina enteekateeka mbu bagenda kuteesa n'abantu abavuganya oba abantu abavuganya gavumenti ye ekipatira basobola okuzza eggwanga mu nteeko n'ekino dabanga obudde bugenze so ndoza Museveni ekintu kino kimanyi bulungi nnyo tokyayina budde obudde bukugenzeeko kati eyo njimaze ngenze ku ndala nga bayina bategeezezza nti eggwanga limu matanka limu empale za Museveni kennyini mpanvu si mpanvu nyimpi si nyimpi ngazi si ngazi nfunda si nfunda ezimu takyazi kuba nabikalu ensonga ti ombiti kukyakwatagana nangoye y'ensonga lwaki mulaba nti essatta kyagi kuba kikalwa yambalemu ng'eddiba ly'embuzi olw'ensonga nti oba nayo gyebamulogeramu nga mutabani w'ebbala musimanyi olw'ensonga omusajja yabeera n'essaati enjeru tagivaamu nga omanyi nti abalogo babeera n'obukwakkulizo obwaweebwa bwe twogerera essaawa zino ensemu tabuseeko ng'amagye gakola ensobi nnyingi nnyo okusinga n'ezo ezaakolebwa amagye aga gavumenti ziye zaayita mulabye obutambi bungi nnyo abasajja abaasaavingako mu magye n'abakyagasaavinga nga beeyisa mu ngeri etasaana olw'ensonga nabagamba tuli military system oba tuli military rule nga mumulowooza tusaaga mwalabi akatambi k'omusirikale owa UPDF oba owa military ng'agwa malaka omusirikale akwatisa amateeka g'okugwege ku nguudo ng'amugwa mu bulago ekyo nno kyekimu ku kikolwa ekikulaga nti amateeka mu Uganda tegaliiwo buli muntu wadde okukola kyayagala kino kyagala kibategeeze mu ssemateeka afuga eggwanga Uganda kiri nti omusajja gwe bayita owa poliisi yavunaanyizibwa ku misango gyonna egizibwa mu ggwanga era yavunaanyizibwa ku kukwasa amateeka n'ebiragiro omusajja wa UPDF wa military tana buyinza bokwata muntu yenna kubanga ne police ewe bibiragiro kujjo kwata wa military obokwata owa maje yenna obokwata muda Uganda yuna kati gobola banta atatekedda kwata muntu ate yakwata omuntu ngomanya ati yatwaula ebesiride wanano wegambira omukuru omogezi wa maje Philip Klaije nti muganda wange nawe ndabe nakuzo balambale wandi badde wesambigire banda Uganda nti amateeka gaino kokola okudda okulemesa banda Uganda obutembo no mwabula bye sigenda budda mbozanya Nenja kade bategeeza nti ensi wetu se irabika evudde weina okubeera. Olugero tufuruga nti bolaba botunulembera bwe mu Uganda. Chiba tugera nti tuvudde embwa weyotera ne tugende bakalira lumonde embwa naje tulimo. Kati ntandi se vidi ntufu njagala kutandika no mchala Shiba Kalungi nga njagala mu security alert. Shiba Kalungi whenever you are please hurry up on this video kwa information ya ngende kuba na information nyingi yokuwa abantu. Ekisokera ddala Shiba oba toliiko njagala manager wo abeereko oba abatu bokulanda bo music babeereko VDN munnange kibinyi ekyakutoseeko era tukusaasira njagala kusaba ekigambo kimu tofa ku media tofa ku ani ayogera ate bannayuganda njagala tuyige twawule ekitakambaga katuwepera n'entula ebyobufuzi bingi nnyo mu Uganda naye ate bitujja ku reality njagala kati tuwogere reality eno point sigina jikulange eri kind of political no njagala jikulange mu reality oli muzadde ino mwana w'obuwala businga muwala wajja kusomemaga nti neiba yankutte bati omusomesa yankutte nyinza okulanga oyambadde empale esatu ezambala mukumu ogenda kunoonya omusomesa yakutte omuwala ono bati yamukutte nenga yamutiginyiza Shiba mukyala mukulu aludde mu industry eno era mu Uganda nabirwako bwabanga yavudde na gati bankutte bantiginyiza kitwale kitufu oba wagira enchuka chokwa tagira enchuka choka tusoka tuleke enchuka choke bali tufokasinga ku point ye nabagambe bachala banja bakwati babonya abonyezibwa nga tebasobola kuogera ekintu kino mukitadde omuzanya abantu abamu nabagamba politics abera politics reality abera reality gwaino omwana w'obuwala wandi badde sigwa omuntu omwavayo kuvumida Shiba nti oba yambadde oba bamukute kya mugwani denedda ensobi ebera ensobi ekyo njala kibagamba ensobi ebera ensobi omuzugo kukwata abakazi mu Uganda gukudde jembe gwatandika mukunda kinana mukaga mpaka nakati eyo hola house ye Twitter White House waje muita State House abasajja bano wamanga bakutta bana babali obamaramu doni wanyama kulya New Vision osimu kwaso bakazi aso awota mpisi kundi Muhoozi Kainerugaba akutta bana abandi kubamaramu State House entebe
kuliko ni odokoro wabogono musaza tude ngoro bano mukwata bakazi teri aba kwatira nsawo kubanga obachimaji baine mundu baina maji shiba yaganya okogera linja lyo mtu kubanga yabadi ye protectinga na yate chama koze ubi eyakutte oba eyalide sumbusa ya shiba yabade Muhoozi kanyiro pama njara bategeza kubanze nafudde ne nchogera bade bati ndo chogera nze information najibode ne mtu kamba mukwata na chibode muju openly chiche chigendo okudirira chuyagala okuhulira njagala shiba tule ku video. Ntedede kati gwa mvubuka oba muwala ku TikTok ngovumirira omuchalo yo chikula chibamu kozeko ngoloza kirungi gwasanyise njera kugamba akagambo kano ngasinagira ku information ya Shiba esawa zino munda banti ndi popular known nabantu abalakabe yo bachagula nyisenta mukabirani mu real life mulamu bwa bulijjo. Ne wangu oli mayinjo otia ne wegwanyizo mukazi ngata kwagala gotuloza nti wangu oli popular no buli mukazi agenda kugwira no buli mukazi alina choice aina test ye kati omukazi goboroza nti oli popular no ne oli wamaji oba oli office oba oli minister nti ogenda kosa office okako mukazi omute kama chikola ngata kwagala eyebera nsobi abakazi balina choice ate balina test bwabanga gotogenda kosa popularity yo okusebi usingo mkazi mwamu walizo kuja mwuchi kuruwecho bochi kona na umukaka yebila rape kati Muhoozi kanyirupama ulokubo li general mwotabani wa Museveni nechikako kwa ato mwana ulokubo anti mwana takenda kuongira techi toina wadogo yenza abakazi baina choice baina test ulizo kubanti uli celebrity sibuli mkazi nti agala celebrity tokoze sa status yo kusebi usingo omuntu era jagana aja kudisappointinga atomo kazi kasitomo kazi omusindikiriza nomuteka mu chikula ngata kyagadde eba rape goloza singa baserebu tabaina bakazi bonna bonna bibagala munsi neri yo mukazi nagatu wadene obandi mubi sijja kwagala yasonga mwachi mwaure chitagabaga wakati wepera nentula oyinzo sango mwona nga mulungi nyo she's very beautiful nenga boyfriend tategele kali yao yeye choice yeye test ye no sango msaji angali handsome ninga ino mkazi tategele kari yao eyo choice ye getu ita test todi la ulunji mbuka katika kubantu todi la bunene mbuka katika kubantu todi la busiru mbuka katika kubantu ni mtu waina choice omuntu akola choice ye na aga chino chenja agara chino sicha agara Muhoozi ya kila ukudi yobu siru wo na mbasaji apri mstate yao sokuvute kakubana baba na mwe buli mkazi ina choice ata ina test mchita kende bulunji singa chari inti mti ama nyi dofetu ina wakazi msiyo na singa abakazi tebakyaliwo naye abakazi balina choice ne test omukazi wange nti sikwagala batakwagala don't force her because you are popularly known no it's wrong ekibi kiba kibi ekirungi kiba kirungi abakazi balina choice era Muhoozi kiwakoze kintu kikyamu nnyo mukitegedde bulungi nnyo mbawadde ekyokulabirako nti ogwe n'obanga oli musajja oli handsome ate omukazi ali beautiful tagenda kujja kweyo nambo ya handsome no ati naye alina choice ye jayagala oba test ye jayagala ne nkugamba gano kusajja omujja kusanga omusajja ngali handsome nenga omukazi gwalina lyawo average woman ye gwayagala test ye ojja kusanga omukazi nga mulungi nnyo nenga omusajja gwalina lyawo bwatu bwati ye gwayagala ye test ye kyo tuyita choice temuddamu kumanyira baana baba nammwe ekizibu kiba kizibu era ekyo nkibategeeza bulungi mukitegere bulungi mukozesa obwongo bwammwe kati Muhoozi olokuba nti wategedde nti oli jeno noyagala n'otusobolisa manyi ku Shiba kati kino kyeyagala omukola muwulirize bulungi nnyo mu meeting eyatudde olunaku lwa jjo mu State House e Nakasero nga mmaze okwaya after ng'akoze video Muhoozi yebuuzizza ani yafulumiza information ekyo vamula nti basusse nebasetting aba blogger baba NRM okuli oli musajja wa Kalevu n'amolega NTV nebannabawulire ngaba agalo kubuza amawulire bwena fulumiza information bula media ekyusiza tune lwaki kubanga information yali nkinze nengifuna babuza Muhoozi kiki kyakoseze kikola kino ngalinganga omutama zeo ngate kyasola kudda mu kikola kigambo kino kubanga omuzogo bagumba mu state house je guli tegaba de mawulire wabula bebuziza engeri amawulire gano gigafumi gatuse ku muntu ono ayogere sawa zino mu meeting eno mwabaddemu abantu wano wammanga mwabaddemu Donny Wanyama oyo omutogo mulingala muda bautu yebusega mwabadde Muhammad Nsereko yeita Kampala Central MP mwabadde Muhoozi kenyini yose tiba Muhoozi siba utamani wakari chezi mwabadde mu meeting yali kiki basaze uliriza
Shiba karunji wona wali mwanyinaze. Kasokene bintu bine kisoka. Teba muntu yena kubere simu okumumu itinga. Nchidamu. Teba muntu yena kubere simu okumumu itinga. Don't accept any kind of negotiation. Kye kisoka. Ekyo kubiri. Don't allow any kind of financial support. Ekyo kisatu. Nkwega ilide. Bela mochala mugumu. Nchimanya abata chimanye sawazi. Ntuli depressed. Abata maichigamo chibaita rape. Ngo musajia kukaso mkwante mchimanye.